My beautiful people, this is Phoebe 971. Welcome back on my YouTube channel. Ralelo ondala ndi kulugudo. Yes, ya wewe uza chechi genda maso. Na yo ralelo nsaze wonzi jeko muba makanika saidi zeru yenu. Nebu uze chichi. Rache msala vya msana babera bachafu. Ati msala vya uleguro. Msanga kupia masimati genga anjiride. Ati ni wane ne uwane wantu. Pita wanyo nyo nyo nyo. Tuti waneno chambo go kukati simoto kea. Kumpi ne shell. Chambo go. Mpita wanyo nyo nyo nge moto kabazi wani se wagulu. Ningamba chichi. Ati wewe makanika wachu samu. Kupanga wewe makanika bilibe manyo kwa tasi. Panda bichi nezino nonzi sanga bazisade ke byuma bazwani sala guru emoto kane nebuza chamachi so olnakubalenga njaga bantu kama ba makanika ba waneno mbabuze ko mbabuza chamachi che bakozesa bacho regulo babera banyirira atemtsana ngababera batsukura atene kirarambuze kama wawo obacha ingiza abana abayiga obwa makanika nawo inza kubereyo ngataina mulimu obanga ochaya galo kuiga obwa makanika yes so bereyo ngo wetu deko katikanzo kemboleze ko waneno manya chachike na maso wanasanga wulu semoto kanga nyinji nyonyonyonyo nero alero nsanze wo toka ntono ntono njagala kumanya chichi echigera maso muba makanika tambla nange Phoebe 971 ya ngena kubanga ntambla mbabuza nina kwenda bawo waneno owe engineer naji sumuru dajitade kumabba sichitegera sewe je bareko kanya one je bareko kali amanyago Aziz Vamba ani Vamba Aziz Vamba Azizi Azizi Chichi chileno cho suburula. Bajita yingini. Bajita che? Yingini. Bajita yingini emoto kayo na yoneri wanenu. Motoka. Injini, injini ya motoka ya achi? Ya motoka. Motoka chikati. Bajita Land Cruiser. Oh, eno weda Land Cruiser. Okay. Azizi njaga la kumanya waiga diyo kwa makanika. Natandika bili kuminesa. Bili kuminesa tu? Nishitegeza gulude mkati olisini. Ina wakubabu lunji na henga, manye visinga. Nyingo wama kaniko, wenyu mirizamu, oba nenda? Wenyu mirizamu, wevukubu deshendi kati. Chanja ulochi echili kubwa wama kanika buwa waneno, okudja kongo, jeko wama kaniko, bula nabwe wali ulideko? Fenga fe, tukola vietu, vietu manyi. Chamu ina yo chuma chilala chwe mukoze saa, tugambe wa echekebeja engine. Tu ina computer, waliwo je baita launch, netuba ni giskani, kati giskani ojiteka kumoto kangeno, ojiteka kone kulage chidwa dechiri. Okay, not avail vifikugwa kumashini, not anika, amini engine, jika nikanga toma nchidwa dechiri. Neda. Okay, njagala obeko ne choga mvubu kali yeyo akati ha katika nsoke nkubuze mukama mu achakiriza abavubuko okuyingira okuyiga wa makanika bajja buli lunaku nabo bapya banangi esegeza omuvubu kali yasolo kujja na igo wa makanika wani yenyo wa temulega kasente da tutogera muogera Okay, kati njagala ompero njagala njagala obulira omuvubu kali yeyo aleme kwetula kwa je akole obwa makanika amagezi gemba abavubuka abali eyo kino ekintu oyinza okiraba nga ekizibu naye kasoma lo kiyingiramu okizuula ati kyangu oza amanya watugambye bajje tukole amanya bampita Vamba Aziz. Alright, mbade kwa neno mkulu Vamba Aziz. Ngena kumanga atempita kwa orui reno. Njagala kumanya ataka tichinechuma chochi situla chichensanze waneno. Yiyi owawa notariwo. Wano za Dickson soko je. Nina wano chali wange. Dickson soko je. Dickson aduse. Dickson aduse. This is Phoebe 971. Mpisa kumba makanika. Mkwa nugu angalia yungu wali mbubuka. Ngatonda baku wako na choiga choteka mutwe. Osoro kuja mchifo nga chineno. No iga obwa makanika. Muno obwa makanika bili advanced. Sibwe ulia obwa makanika buwa kwa tanga sipanda ambo babichi. Nota niko no nye chizibu we chiri. Nganayo tumanyi we chiri. Neda wano wasoka kuisa moto kayo mu machine. Nibama nye chizibu we chiri. Tebagwira ugwizi. Ateba antubali profession. So chenzu de konti osoro kuveyo. No jano igo obwa makanika. O either osigala waneno. Oba ogendela dada. Chibashitegezo okubye ebinyonyi bibiri ne jinjalimu osobola kuigira neno wa makanika nomusigalango okolera waneno basi chogwe no gena newe kolera garage ewalala so ngena kuba ngantambula ko eluyeno ndabe ki ekigena maso kampite ko ewo mukuru eno mubuze ko sebo je baleko ayi nawe je baleko yes sir kati njagala kumanya amanya nejo amini amanya go de kayanja Ivan
Ayanja Ivan. Kati gokola mulimu chi waneno. Ngate gwe yakana ko ku uniforms abalala ze bambala. Kaanze wente wembera. Ah anedda, wali wechiliwo. Njagala ombulire golacha yakana ko kubanga. Bamakanika bana bana wetumanyi babera bachi. Badugala oyiro ovulo bichi ne kwinkusanza waneno ku garage atena wechinda goli makanika. Jiwa chitegeza goli wanja ulo. Bamakanika okudugala si bwe kino okubeera. Okudugala eba gwasalawo obeere omukyafu oba obeere omuyonjo. Wano tetukkiriziganya na bukyafu. Kakati gwe wasalawo okuloota ssebo. Ndi mukebera mmotoka wano. Waliwo ebyamasannyalaze ebirina obuzibuzi. Okay. Kati ndi mugikebera wano nga sinnakola. Yakumanya ekigisumbuwa. Kati gwe osooka kumanya kisumbuwa mmotoka. N'olyoka ogigwa mitambo oba okebera bukebezi kirwadde we kiri n'ogamba banno. Mbyekolera nsolo bikola nsolo jikebera ni mbyekolera oba nsolo jikola nsolo jikebera ni ngamba omuntu wano ne naji nkolera kati eno kino kyokutaba kitaki eno launch 5 ekebera motoka ejikebera ngo musawo bwaina akuma akakebera nti gundi pressure ye kuluma nakuwe eddagala kati neno yekebera eno nenjiwe eddagala okay magazi kigoinza kuwa omuntu ali eyo eyetago kanike motoka yangu motoka ye fafa ne bulwaji twale wa makanika amale na kusatu ate na akomawo gezi gemba wa gezi gemba wa baje buzi wano gezi jaluwawo nga zili eyo okay wano kukatsi motoka ya we chintu chanja ulo okay kati omuntu ayaga ne wandisose no vayo kunjaga lomanya chine chintu chine eno chikola muri mu chichino tero sanganga muwanise motoka kalaba njagala mmanya kino ekintu gwesewo ali eyo mukulu kati tuza akeno gwe munanga ali eno kino ekyuma ntero kisanga bakitaddeko emmotoka ng'emmotoka eri kalabba sitegeera eba ekola mulimu ki eno ki eno bagita two post kalift eringa jake naye yesitula motoka egisitula yonna namba egisitula namba yanyiga kino emmotoka egenda namba nga bw'oli jitekako wano we bajitekerako we bajisitulira eri no kinyigane kijambusa bo byagajisa no gisa ekyo kijambusa waguru so olabe kidunga kiri uniform olabe bintu byonanga we biri okay tuleme kuba moto kanga te balance ze tujambusa gwambusa yonna okay ngamazo jikebera machine tumalo jikebera then inga tujambusa kwa tuli ruda wa neno 7 tuli chambogo after shell chambogo kukati moto kea. Okay. Aja agala ne ku Google kweri. Odega okay. Mtese kati moto kea nga bakuwa direction wetu. Temuina kana baka simu ni kesa omuntu yali atazo bafuna. Namba tuzilina. Namba 0700. Erichi? 0700. 0700. 65. 86. 55. Okay. Kachenebuza mucha ingiza bakozi oba osoro kufuna omuntu nga makanika n'omwongerako oba mwetaaga bapya nga talina kyamanyi options we ziri nnyingi ayagala okujja nga mupya bajja bujjo era bulijjo bajja nera bapya tubaaniriza naye era basinga bajjano nete tebavaawo kwano toyinza kujja n'ovaawo obyona okujja wano toyoginza vaawo mwina kyama kyekyenjawulo ekisinga kukubala ozaleta kubuuzebwa abasinga kuba buli kimu kyoyinza okunoonya mu garaji ezira advanced wekiri wano okay Phoebe 971 kyagendera ddala maaso kanyambukeko ate mu bantu eruyi eno bano bo balakabe basinga okukanika kubanga naye motoka bagigudde mitambo njagala mmanya ki ekigenda maaso wani eno basewo mujye baleko sebabanyago lenosan kalisa wenasa ninga otuyanye nnyo gwasinga okukola wano tukola kolera ddala emirimu. Guno omulimu ogwenyumirizaamu. Gwenyumirizaamu. Wajja mwaka ki wano? 2016. Buli gwetuuka kuba alaga nti aluddewo wano. Abange mwe temwagala vaawo. Ate kuvaawo twagalawo nnyo. Temukkiriza balala kwegamba gwe wotuuka wano n'obeera omaze. Obeera omaze otuuse oba otuuse w'oyagala. Wano we wali ojjawo wano bosi yakwata. Nkwata bulungi. Yakuyigiriza obwa makanika wano. Yanjigiriza. Osuubira nawe okuyigirizayo k'omuntu omulala. Njigiriza era. Kati kino okola ki? Ndi mu kusibayo otaneeta. Otaneeta? Okay. Magazi kigowa omuvubuka ali eyo atayagala kukola ng'alabira ddala bino eby'omakanika byakwegubya bwegubya.
aino kuteka yo mutima na jana akola ne tubanga tukwataganira wamu bagabo wa makanika mbuno musimanya mubera bachafu mubera bachafu paka ne musurala byo obamala ne mweyonja ako tweyonja baba yonjo nyo kuwango rumumba sanga aneno nga mukubya masimatu lekulo nga matwali chibaddewo era kuba tunyusolo tuba tugenda lya kusenteza soko tumewalele mukamiro ngambiro mvubukali yaje aigo wa makanika mvubukali yonna asobola okujja naigo wa makanika waneno kati otokea muri kumpi nachi muri kumpi na shero shambogo okay all right omukulu mutadde olunakulu olwalero zine motoka ze zisobodde okubeera wo wano ku kati motokea naye nga zo zitera okubeera wo nnyo mu bungi nnyo nyini ddala kati motokea egamanti ekyayingiza abayizi abalala era gwe nawe nange oli eyo ng'okyasobola okujja erinawo n'omukulu omulala gw'ensisinkanye waneeno ali bize omukulu gye baleko amanya bukenya William Bukenya William gwate munange ngo tofanana ngabano nga toli mu overall njiina niwo nsangidde nga sinaba kwetegeka bulungi kyalina kyendyo gikeberamu wano oluvannyuma proceeding emotoka obo ganda gikola omala gikebera iyo soka gikebera kanika kulya oko kumalaga sumula kwa vao ndiyo linga bagwa bugwe ku motoka bagwe no sumulula nomaiza ngo yononye kati osoka nokebera nola bacheche tagisi kati okebera chi wana kizibu chi kyosa eno buzibu ne ABS system o wati ABS system ngugambe nti chi okay anti braking system okay gwe obwa makanika bwetagisa mu kugenda kwako kusomero ogenda kusomero okay wa makanika obwa okumalaga gwira bwavao soma chiri inzo soma no bango gena kusoma obwa makanika kasoko at season na ya togenze mu science ezi biology bicho osogena mu wa makanika temune mu kwa agriculture agriculture gendo olime nacha sewo agriculture twasoma kwa mechanic breakers is it what do we call them antanso kwetu mingiza wale wetu asomera ku engine bwana ye temwasoma za motoka mwasoma bi gondija abi babi mabya nimiro kati somo ji nsoma atsi ye kaye kane ndo kanzi janjo lino go kwa makanika ndio joininga sino jono joininga no genda ku either okay. Institute of an of technical kati wane echa mazima omuntu ali eyo ayinza kuiga wochi ndio na solo biga kisinza echa yagadde solo kugena mechanics wanage na moya lingi jonna okay magazi chigo mvubuka ali eyo atana bakujaiga bwa makanika ngale atudde tayagala kola magazi gemuwa kisinza ku mutima gwo chicha yagadde kyabagenda wabata yagadde bwa makanika waliye mirimu emirana waba uli yagadde bwa makanika ate a specializing kati obuzibu bwa busanze obuzibu bade nkya bulino nyawano kambula betu bulabe kyegamba mu BSC okay kati awebe searching akizibu ye mkwano ekigudde ko ekifunye kifunye ngayo mulaba front speed sensor right hand circuit mfu I know uzibu si mfu inzo kubanga waya za kutoko banga ina buzibu walala kati awe ba ino gena ne makanika aha we ino ge kuja ko mpira gulinga we kugambye no laba sensor chi buzibu cho bujiriko okay 971 hakuchana enunji wakawaka wosanga ebintu ebirina omulamwa na muvubuka aliye yo chichicho inzo kola juzi nabayitiraka ebyaba wala nimbaga mbosoro gena no iga makeup wali ku Genesis lero ndi kubavubuka oso kuja no igobwa makanika waneno ate munange na waina emotoka yo nga mfunge remedwa wa makanika banji oso kuja waneno ku cuts motokea tuli abali kumpi waneno ku Shell Chambogo otuka butusi ku cuts motokea no buza no otuka ku Shell no buza where is kati motokea namba gesimu kwegali munange ku video yeno osobola kuba contactinga kono baga munaye njaga iga bwa makanika chino ne chino oshegera tebuli obuli advanced Phoebe 971 mbagala nyo badia I sign up.